akaseera kano kabaka Brenda Mukisa Mugaga okutuusa ku program endabikayo era nga tuli ku Mabirizi Complex ku Kampala Road okumpi ne City Square. Bamaama bangi nnyo ensusu zibalemeredde beesize ebizigo ebyenjawulo ensusu ne zoonooneka tebakyayina ssuubi baweddemu okulowooza nti okuwonyezebwa tebakyasobola kufuna. Olwaleero nze ng'omukugu Brenda Mukisa Mugaga nkugamba nti kya muwendo nnyo okuuma olususu lwo mu langi yaalwo ey'obuzaaliranwa. Kati buzibu ki bw'olina? Olususu lukusiiwa terukyategeerekeka, otambula mu kasana tokyasobola kubeeramu, osaze kinnamakula, oyina ebipaapi ku nnyindo, amaviivigo gaasiriira, obukongo bule bwasiriira, obukokola bwo bwasiriira oba engalo ze zaasiriira. Brenda's Beauty World tuyina ekizigo ekigenda okukomyawo waaka ku lususu lwo. Tulina ka oyira ak'omulembe akagenda okuyamba okutereeza olususu lwo. Bamaama bangi ensusu zaffe zirebera, ebizigo bitwokyezza, tuweddemu essuubi. Brenda Mukisa Mugaga akugamba nti gwe weetaaga ka oyiro akali ku Brenda's Beauty World bw'okeesiiga kakomyawo obutonde bw'olususu lwo. Omwana omuwala onoonya mulimu naye omubiri gukaze, omukyala oyambala gomesi emikono gyonna gikaze, feesi ekaliridde, bw'oseka bw'oti enkanyanya ne zijja mu maaso. Nze nkugamba omukugu Brenda Mukisa Mugaga yakwetedde ka oyiro akagenda okuddaabiriza olususu lwo. Oyiro wa Brenda's alimu ebirungo byonna ebyetaagisa okuddaabiriza olususu lwo. Omubiri guyiikayiika, entumbu yo tekyategeerekeka, ka oyira ak'omulembe kali ku Brenda's. Nze nkubiriza muzadde ti abaana mbaleete basome. Abantu bayidde, bw'otunulira olususu olw'ekikanga kino luyidde, asiridde, aweddewo takyalina ssuubi. Kati bw'oleeta omwana wo n'asoma n'afuuka omusawo w'olususu ajja kuba asobola okweyamba ate ng'asobola n'okuyamba abantu abalala. Abantu abasinga obungi mu ggwanga lyonna bafunye obuzibu bw'ebizigo, bafunye obuzibu bw'embalabe ne bakozesa ebintu by'enjawulo, ensusu ne zoonooneka, solution tebagirina. Abamu babeera wala nnyo tebasobola kujja ku Brenda's. So nkugamba gwe maama ti omwana muleeta asome, ate bannaffe abalina embalabe nga muweddemu essuubi, solution weeri ku Brenda's Beauty World. Gwe alina embalabe ku Brenda's tuzijjamu. Abantu bangi nnyo tulina eddagala ery'enjawulo lye tukozesa, emibiri gyaffe gyalwala ate nga n'okulya tulya bubi kati ne gyongera okunafuwa. Bangi nnyo tusannyalala, emibiri gyaffe ginyogoga, tetwebaka bulungi bwebaka ofuluuta. Ku Brenda's Beauty World tukenenulamu obukyafu mu mubiri gwo n'osigala ng'onyuma okutunuulira. Oyina ebbugumu mu magulu go, ku Brenda's Beauty World tukenenulamu obukyafu. Gwe yangu wakukulenda nawe yuza mu ndabiko bakube okiraba okirabye kulenda omulaba kulenda omumanyigwe emmalabe gannuma oluwumu lwannuma naye byawona dda. Welcome to yet another edition. Onako olwaleero ekyenjawulo kye tuyina bulijjo bwe njogera n'omusumba. The last time I spoke wiiki ewedde tewamulaba, twateesaamu ne tugamba nti twagala tutandika okubeera nga tufunayo ku bantu tutuulenga nabo wano, debate ereme kubeera basically between me and him only. So olunaku olwaleero in the red corner Ismail Access. Wali otuddeko ko ne Pastor Sempa ku pano yemu? Ya nze ne Pastor Sempa fe bantu abalabika obulungi wano mu Uganda abayina ekirebe kya swaga. Pozi bwe bimuyina white beard inspiration kola banga balwasa bava gye bali ne bajja bamalaga bwira abantu bali travel tuli traveled tulina okubanga tulina exposure y'amaanyi tova mu nseenene n'ojjolooza onoogwa bumu kitegera Pastor Sempa w'omutunuulira wali si lwaddaayi ekirevu kyekyo fefeka White Beard Nation abeebuzibwako ensonga senior citizens moving library. Yes,
Masoko obuze ku bantu abantu abagenda tulaba olwalero lonna tuzze muze mulaba Pastor Sempa ayogera ebintu nange nenyimba nga njogera ebintu abantu ne bazuula nti ffe tuli abakadde abali.com ate tuli traveled ffe tuconnectinga ne younger generation kati ne babanga okutwebuuzaako kirungi kati wetutula ne Kasuku owa age generation yammwe n'ategera betugamba kiba kyeyongererayo ddala muve ku bano bajjajja abayingira 11 ne mumubika akakutiya n'abeera omwo n'akankana no face naye bano bajjajja.com si bano abebika obukutiya ne bakankana ne bamufulumya ku bbiri ezenja kibanda ejjajja mufulumyeko bagira obuugi ne babugoteramu obumonde okay this side Pastor Gabriel Baba Sempa Gwanga Muje naye White Nation White Beard Nation soko boze ku bantu bana mbalamusiza mwena ate ndi musanyifu kubeera ne Kasuku ne mwami Isima mu butuufu waliwo ennaku ezo mbadde njogera n'omukyalo omu yagenda n'afumbirwa omusajja omusiyazi bambi najja nankabira konna kuba n'abakazi bana balina ennaku yafumbirwa ate musiyazi yafumbirwa musiyazi ate nga takimanyi omusajja ategeza wa kusiyagibwa kati abasiyazi waliwo lwe bakwana omukazi ne bamukozesa ng'ekirevu bakiyita beard kati ye emabega musiyazi naye nga maaso ayagala kweraga nti ayina ki omukyala oba bwe bali ba bisexual simanyi naye kakati waliwo obwana obwo obutalina kirevu naye ne bukwata abawala baffe ne bubapatingako ku matama gaabwo ne bubeefuula ati no balina ki ekirevu naye butunulira omusajja Isima nange abasajja abalina ki ekirevu ate noo naye alina ekirevu kuba tekinnaba kukyuka kala nkyetagayo emyaka 3 kikyuke kala enjagala kirabako mu myaka 3 nga kikyuse kala kiri eyo abasajja bangamba nti White Beard Nation teyewalika waliwo abagyewaze nedda emuna oba oliawo ng'efuutuka mu nnyindo sheno egenda kubeera nzibu mu kuba bombi boogera naye I will see how I can moderate the ball in the blue corner. Yes sir. Pastor Gabriel Baba Gwanga Muje Sempa and in the red corner Isma Olaxis. Now omuntu ali eyo you can always contact me nina abantu abadde nga bampereza comments ku bintu Pastor Sempa byayogerako. We really want to make this as engaging as possible. Osobola okujja n'otuula wano a discussion negena maaso katika leero betwina ngo oli authentic ate omanyi okwogera omanyi okuyimba kufaanana n'okwogera n'okuleekaana kufaanana n'okola ki okwogera naye si byebimu. Okay, I think last week we didn't meet. There was a big story during rounds about Lwasa. For you, I'm not going to ask you about whether he was naked or not. His general conduct as a human being, people have come out to say no. As a man, no. He needs to tone down, he needs to go down. I don't know if you've seen him in the news and yeah. Nina birowoozo bibiri. Kisooka kiri unique, ekyokubiri kiri general. Kiri unique nti mu 23 24 Mbubuka Roger Mugisha yalokoka yali DJ. Roger Mugisha bwalokoka najja emakerere ku prime time. Natwenenyeza yatwetondera nagaba na ebintu bino mbadde nkola ebyobusego yalina abawala abagayita Shadows Angels. Yeah. Yatugamba nti omulimo gw'abadde akola wadde mubadde mulaba nti nze mbalaga abawala bikini dance biki naye naga nti nze badde nkolera Stan era nakola deal ne Stan kuba waliwo producer wa music mu kibuga yalina studio emakingi yagimuyingizaamu kiwulira n'agamba era nampa n'erinnya erya Shadow kati era nampa n'obukulembeze mu industry era kyovola nze bwe nagenda radio gye nagendako nga bampa bumbi mulimu testimony kweri ku channel ku YouTube naye yagamba nti ebimu ku bye baatugamba nga okusobola okweyongerayo mu industry eringa boga nti nongenze wa mama Fina nansaba enkoko nira kusaba ya olujumba nakusaba embuze y'ebitanga nakusaba ente nakusaba n'ente y'amagulu abiri kati yatugamba ti waliwo obuntu bwe bakozesa okusobola okulinnya mu nsi eyo gye tumanyi oba nga eya Illuminati oba mu bantu abo nalyoka atugamba nti ekimu kye bagamba
okweyambula n'otambuza katambi nga either oli mu kyabuseegu kintu ekyo nkijjukira era nze buli lwendaba abantu abagezaako okwambuka waggulu nga beeyambudde kinzijjukiza ekintu ekyo muvubuka kye yatugamba although ennaku zino simanyi oba akyali naffe oba yaddayo kuba yatugamba nti nno manyi bw'ovaayo bakunoonya kati naye mu season 2004-2005 yatubulya nti abantu abanoonya ssente abantu abaagala obugagga waliwo ebintu bye baalinga bakola ekimu ku kyo nga bagenda wansi mu nnyanja kasuku nkulaba ontunuulidde nga bagenda wansi mu nnyanja tebakyayagala ennaku zino tulikyakyogerako nekyali kya 2004-2005-2006 era okutandika kw'abaana okusaddaakibwa wano e Kampala kyali kikorespondinga n'ekyo kati bwe ndaba omugagga w'e Kampala ng'ali bukunya bwereere w'e Masaka Kampala si mugagga neebuuza sigambye nti nkakasi no neebuuza oba oli Roger Mugisha kye yatugamba kyekimu ku ekyo kubanga nze era kankubule ne wano mu local information bw'osanga omukazi ng'ali mu kunaaba mu masaŋŋanzira ogamanyi mukubaawo crossroads otyo bw'osanga omuntu mu masaŋŋanzira crossroads ng'ali mu kunaaba oba otegeera nti ali mu kweyambulula oli ow'engato yamugambye nti oliko ebisiraani bw'oba oyagala obeyambulula masaŋŋanzira bwereere era batera kikola lwagguloggulo naye kati olw'okuba tuli mu intaneti tuli mu biki ayinza okuba omusajja ali tweyambulula by the way namulaba ali awo akwata ebitundu by'ekyama ali awo abikwata bizeena bizeeri so ekisooka kyange nti munnamasaka munnange nze banzaala Naluzaali nkulidde Kimaanya kya Lusowe Nkoni wonna kati oyo ave waffe n'atandika okutambula mu bwereere n'atuswaza ffenna bannamasaka tujjako ekitibwa nze mbuuza lwaki number 1 njukira Roger Mugisha tuze ayinza okuba anoonya genda ku level eddako ey'oko ekintu ekyokubiri ekyo kivudde mu spiritual analysis level ey'okubiri ye sociological mulembe guno gwe tulimu gubuze nnyo nti abawala balaga mabeere abalenzi batandise kulaga bifuba by the way balaba ennaku zino nekuzo kyendava nyambala ni mulodi ajjaawo ono wa Galaxy nali mugambako buli sagala buli wenjogera ku bantu botandika okunkulaba muleke ni mulodi nkulaba buli wenkwata ku bujingo waliwo wenkwatako ono n'abuuka kati ni mulodi naye yeyambulula engoye naddaawo ntandika ogasimanya omulembe ogw'obuseegu nze nali mu America this is ghetto culture era nababuulira nze nakomawo mu America nagenda mu America okuwasa omukazi mu 1992 nga sagala kulwawo era nagenda ku embassy nembaga abanaye nyagenda mu America kuwasa nko nyaga no nebanyima visa emirundi 6 ninagenda era nempasa nensomayo diguli nenkola nindyoka nkoma mu 95 nekye nalaba mu America Philadelphia New York City mchala we bamuzaala Manhattan Harlem nalaba nti waliwo culture gye bayita ghetto culture ate fano bwe twagala kulaba nti America tugirabiraawo naye nga bayaaye betwegomba simanya muniga kati by the way tukoze ekigambo niga tukikozesa mu America ne batakulya bbulo lwokyogera noga niga oyina kubeera nti kyaliwo nnyonnyo wa munda womugambira niga naye wano tukikozesa niga abantu tubayigiriza omunnayuganda gyagenda mu America ayogera ekigambo ki Nigga. Maniga man. Kasi omulembe ogwo gwatandikira mu music mu bayimbi baffe ne gutandika okula kati olunaku olwaleero tuli mu convergence nti ba socialites abantu betulabanga abakulembeze balina okubeera mu ghetto culture. Ghetto culture kwe kweyambulula, ghetto culture kwe kukola bu video bwa nude. Ghetto culture by the way video zino ze bakolanga bali mu bwenzi nazikubuulira nti teziraga mukwano bati bamanyi kunyumya mbozi y'abakulu babeerawo gang banging
era kyekitambulira wano gangbanging ndaba bu vidiyo omusajja agwa mukazi mu malaka simanyi oba kisobola bu vidiyo nze mbulaba kubanga ndi ku komiti eyo gye naliko eyako era ndi waliwo kana ak'ekitende waliwo kana simanyaka waliwo kana kali kamaanyi apana kali awo konna kalinga kajjudde enjaga niba kagwa mu bulago omuvubuka agw'omukazi n'amutuuga mu malaka kati eyo ghetto culture eyingidde ne mu elites mu bagagga wano we tuli olwaleero twebuuza nti oba abagagga betuyita abagagga bakola kino kati ate abanaku abaavu number 2 naye waliwo n'omulembe omulala oguyina ssente naye nga tegulina mpisa njagala okimanyi oyinza okuba oyina ssente naye nga toyina nga toyina mpisa wano kyenagamba nabulira full figure namulaba nakirayo ekyo ng'oyogera nakyo nakigamba gwe olina okunaaba mu kamwa no nonsense kyagamba pasito nkubisa era lwenkirowoozaako manja kikubampi kubanga ye ne Stella Nyanzi bonna bali mu kirasi gyenkwata gyenkasukeri be bantu abatuleterebadendowooza pasita nti omulimu gwo kuli diimi no waliwo abaagoba namugamba nti gwe kwata amanda ogasengejje ogateeke mu kamwa onaabeko osobole okufuna wabula kati oyo fulufiga simanya bad black Stella Nyanzi ezo zensonyi za Buganda watu tuyimba ati ekitiibwa kya Buganda kyavadda kale tukikuume kati abo abakazi abo gemisege ejo ensonyi za Buganda tuzirabye kale zikyukenga nnyo gamba tuzivumirire no tondetera Stella Nyanzi kati n'oyo Lwasa namuweereza message of course omuntu nga sinaba kwogerako naye nyina omubulira ekibi kye era ne musaba aveeyo bannamasaka abaganda abasajja abaganda sajja omuganda yambala ekkooti nayambala ekkanzu nayambala empale okitegeera bwe tuba tugenze by the way nti wa Katikkiro okukiika embuga by the way nalabye yesterday bozo ja kindeeta nalabye abayimbi nga bagenze Katikkiro yayisa abayimbi ababandi bamanyi babandi ne anti bambala bulungi oba bambala bulungi bayambadde bayina we bali yade band association era misaki teyetaba nnyo n'olwokuba nti sa kabaka yamuwa ate yamuwa bwa bwaki sa akigaba ali omu queen kale yamuwa obwami kati kasuku njembadde njagala okwogera bambi nasanyuse nnyo nvudde ku nsonyi za Buganda nenzira ku kitiibwa kya Buganda nasanyuse nnyo okulaba Katikkiro ng'ayise abayimbi boogereko nabo naye ng'abayimbi bambadde bulungi naga twagala okukola ebbago era gendayo njagala gendayo njogere ne Katikkiro Charles Peter Mayiga kubanze ndi expert mu bintu byemmanyi mu culture music no nze sagala sente no siri masikini sagala sente njagala kukola development muyambe tuyambe okunyweza Buganda so waliwo ebyensonyi waliwo ebyekitiibwa era kati tutandika okweyawula otandika okulaba nti oyo Lwasa ali mu class ki ey'abaseegu oba ab'ekitiibwa okay Isma Olaxis wangi ojja katingamu kati nkwatirako nene tojjako nkwatirako ene simu eno oyo mulagirire wano wetuli mugaye tuli mu shoot batuleetere emmere mulagirire wano now atojjako now Isma Olaxis wangi mukulu Kasoko tuyina issue y'abantu oli muzi wa bunyama wa government nedda sebo oli musajja okometo kujja bunyama bunyama sio babasabiriza okawujja boti kajje mangu okalye taite tojinafuiza ko president kale no kati toli mu capacity ya president wa blogger kati capacity now njaga twogere ku kigenda maso mu gwanga tunagenda walambira bitugenda kwogerako bane mu abantu mubalaba nga babona
tubalaba nga babonaabona gavumenti ye erina pulaani ki bannaye erina pulaani nyingi nnyo suffering okusafalinga tekulimu eno yokka gavumenti kasuku kati okusafalinga kuli global era wotunula ku world order zeewo semi Nigeria, semi Zambia, is it? Semi South Is Africa. it? Yes, talking kunsi. Because yes, this one has been hit by COVID, but their governments by na response je bataddewo gyolaba. Therefore abafe emitwalo 10 ne mugisuubiza abantu ne batajifuna. Abantu bafuna sente kasuku. Ne just culture y'abana Uganda okulimba kuli perennial. Take an example. Nti omwami awaka wafuna emitwalo 10. Ayinza obutabulira mukazi for other consequences. Aina abakazi babiri yafunye emitwalo ki 10. Aina mubanja ku dduka gyawadde bajja ebintu. So what is the best thing to say? Tezajja neyegatta mu galale batulimba naye nga abantu bangi bafuna ki? I don't think so. Yes, kasukuwuliriza okigaana nti bannayuganda ba perennial liars. Eba n'ekintu kino okigaana nti abantu obawadde ssente mu Uganda egyo emitwalo 10 it is very likely nti gyali gigenda kukozinga chaos mu maka. Waliwo abazifuna ne beegatta mu ggange egamba tetukoze eki tetufunye eyo gye bali to save their homes. Yes, but how many are those kasuku kubanga bannayuganda they are not honest what people. Senga twalina honest people senga tusobola okutegeera ddala obuzibu obukola ki webuli. But the problem is nti given other factors eziri ku mitwalo 10 chance nyingi nti nayazifunanga nga yegatta ku ggange etakoze eki etafunye for other reasons. Okitegeera gwe kigirizayo muntu omusajja alina abaana 6 alina amakaaga 2 abadde muvuzi wa taxi mu association abadde tannayingira bagaddewo paaka afunye 10 ayogera nga muli wakakoola amunyiwa bbiya. But what explains bolaba kasiita ekayana Shoprite ziri mu kuggalawo zigenda because tulina problem mu banking ki sector nti government teyina bwereininga ini mu banking ki sector. Senga ekintu kyali kitono nnyo nti government yali esobola okwogera ne bank ne ziforwarding loans abagaga zibakola ki ne tolina gwogamba musajja ati ekizimbe kibadde kiggale nga looni eri ki constant gwokomewo okole nga yetakusabye rent nti waliwo lift between landlords ne bati tenants. Government yagana okugenda ku landlord ki bill ne ba tenant kuba etya bennyini ababagwe bannanyini mayumba. Mbadde njagala kuddamu ndi Wemakerere nga bw'omanyi ndi pastor. Olunaku olw'eggulu university yasazeewo nti tegenda kwongeza ssente zebadde nga yasalawo okwongeza buli mwaka nega nti guno omwaka tetugenda kukola kwongeza ssente. Abaana bademonstrating already nti ebintu byokutwongeza ssente bikyamu. Tulina isolated responses. Government yaffe unfortunately ekola isolated responses. Ate omuntu wa bulijjo general population really temufaako. Muganda nga ayogedde nti amawanga amalala nago alina kyegakola. Kanjogere ku Ghana yasalawo nti okusasula amazzi okumala oba emyezi 6 oba mwaka mulamba tewali muntu alina kusasula ki amazzi gaffe gava mu nnyanja era kampuni zaffe era ne national water tebavaawo amasannyalaze. Naye kati wano mu Uganda buli lunaku bw'olaba amawulire tulina sponsored news. Kati njagala omanyi tuli mu area where corporations zigula story time ne zifuna ba journalists ne bagenda nabo. Kati Umeme kampuni eyo olw'okubagamba mbu simanya tuyina loss ekwata bannamawulire naye batwala kati gulo babadde mu Bende babadde Mityana ne bagenda ne batigomya abantu baffe. Era abantu bakitegeera bulungi ne bagamba nti kati tujja basiba naye kati disconnection tuzikole tujja bali connectinga. Naye nga lwaki abantu baffe barisikinga obulamu okuteekayo waya ku masannyalaze lwaki tebalina ssente? Kani nze ni mulokole sijja kikola ki sijja kikola wadde mbadde nsula mu kizikiza by the way okumala wiki nga 2 kuba sola zange zaakuba era mbadde ntagana ulidde nabadde nnyina okola program ne nanyini solar battery ina battery nyene muganti omanyi nti kankusasuleyo solar battery
mpendala nnya nja kusasula buli mwezi nenga buli mbadde nyina ogula amafuta aga generator kinene nekinywa mbadde nteekayo emitwalo 7 buli evening naye nga sirina sente kati nze middle class wentuukira okubeera nga ntaga nti sirina sente za batule nsula mu kizikiza n'omukazi omumerika bambi omukyala ye yakkakkana gabulaga tofaayo darling kiwulira netubeera nga awo abakazi abamerika we batusingira no kati otandise okufubula banegabaga no abakyala bo si kala ya mukazi mutima afe kyetumanyi tukimanyi pasita Funayo omukazi omuganda vayeyo pasita bajja mugambamu ekintu kimu kasoko omanyi statistics oluusa taba 100% ki correct bagenda ne batulaga nti mu Kampala Wakiso ne Mukono poverty level ziri ku 20% naye nakapiripiri ti Kisoro Kamudingi nti ziri ku 82% naye mu covid we yajja tetwalaba reaction kuva mu byalo biri ku 70 to 82% poverty nga biri reacting twalaba bino ebiri ku 20% because Uganda abali mu Wakiso Guleta Masaka Mukono living to foot to mouth ate bali abali ku absolute poverty bayina large scale farming nga ate batunda bitono which means the covid we yagwa demand yabwe ku kawunga ako ketwali tugaba yaliki ntono katate yo government ekoya ku reaction is government zona zikola ku pressure wa wasinzo obunene simba wakati awo kasuku government ekolera ku reactions government ekolera ku pressure ekizibu nti fe Bannayuganda okiwulira tetuvaayo kunyiga omuntu wa bulijjo era ekyabaawo very badly njagala nti bwe twatandika okwogera ku bunaku y'Abannayuganda kyabeera politicize omuntu eyasooka okugaba emmere wano yali Besigye kati Besigye gwagaba emmere okijjuka n'ebijanjaalo President Museveni ne NRM nevaayo n'ekiyingiramu kati okuva olwo ensonga y'obwetaavu bwaffe ne bubeera politicized kati nze ng'omusumba njagala kubulya okuva enakapiripiti okutuuka wa Ekisoro ennaku eri wano gye tukaba gye tukomba yes bulya pastor ennaku gyeri naye ng'ennaku si ya mmere okiwulira nti ennaku esinga kati kagambe nti ekisinga okwewuunyisa abantu baba bafa amasanyalaze gatuuke mu disitulikiti kati amasanyalaze ne gayingira Kamudingi waya ne zikola ki ne zeerekayo gavumenti ezitaddewo nene wabulawo omuntu e Kamudingi ajja waya kuli giteeka mu nyumba kati amasanyalaze Kamudingi gyegali naye mukundaba y'omuntu kati nga pastor agenza kuva mu Amerika agenze Kamudingi obuulira enjiri alaba buli nyumba ejjudde ki enzikiza otegera nebwe tukomawo ku forum n'agamba isima gavumenti yo teyambye Kamudingi nenyamba egiyambye akateekayo kilomita 15 eza waya ez'amaki kati obuzibu buli wano where does the government osima lwaki abantu tubasiba abantu babonyabonya kiki tuziteeka mu nguudo abantu andibadde no kyetwetaaga nze Amerika ebeerawo ku makomera njagala kuva balewe kino nkyogera nti omanye eryato kasita lifuna omutawaana abantu fena tuli mitawaana that's just the truth nze bampeereza message nti enyumba bagitwala abantu abampeereza pasita nsabira enyumba banka ekola ki abantu nageza abantu bangi nnyo bali mu nnaku abantu banka betwala ebitolina otutegeera ekintu kimu pasita banka ng'ogenda ogyewolamu ereeta abantu 15 naye gwaze okudeeta okugyewolamu n'ennyumba yo gyozze nayo ojja omu n'amwanawo kati odwiri oli mu bizinesi sikitegedde kyengeza kugamba nti banka nga zijja abantu ozisingira abantu esindika ewolo tiimu naye ebiseera ebisinga Bannayuganda abateeka ebintu mu banka ne bifa ajja omu mu nkukutu oba ye ne kazini we kikyengezako kugamba nti tafaayo kutegeera nti nze omutono agenda okwewola mu banka obusente obutono banka wempeerereza tiimu namba ekitegeeza nawe toyinza kugenda omu mweyo ki business which implies nti abantu bafuna looni
ne zibalakira ne batuka okukubira nti ennyumba bagitwala naye nga basically teyasitegeera bulungi pasita katono maleyo omuntu abadde akibala bw'ati nkola nyina essomero nunda enkoko ntwala amagye Sudaani nyina ekisomero lyange linateekawo n'ekibalo kifudde kati lwaki kifudde si lwakuba nti ndi ignorant national white disaster everywhere gavumenti luli yagenda negabira abagagga mu lockdown yasooka ne bana abafiiriddwa Sudan nabo ne bajjukira naye abantu ba bulijjo tebalowoozaako ate fe tuli gavumenti lowooza tuli dosa nze ekinyiiza kwe kugamba nti no lwakuba nti no tulina emmere olw'okulya no tuli banaku nze njogerera abantu baffe tetulina masannyalaze abantu balwadde kati nyina abalwadde waffe erinnyo kankubulire erinnyo nalina mutabani wange yava mu kyalo musabi najja wanaga pasita ngenda kunkuula amanyo konze mutabu lwaki bakuula amanyo ko pasita sirina sente zisobola kujjanjaba ki linyo kati abantu bana tuli tetulina sente alima mulimi naye talina tewali abigula bigenda wane Kaleerwe tewali abigula ennyaanya zaali ziri mu sente ebintu ebyali mu sente byonna byonoonese gavumenti yandibadde evaayo negamba nti si banaku bokka tugabako bagabasiya 10,000 disaster ey'omwaka omulamba ulira pastor naffe mwandibadde mutubalamu akantu buli mwezi buli mwezi 10,000 era buli muntu uliriza bale 10,000 uliriza pastor abasajja abakozi bali bameka tugambe mwandibadde mu abantu gabameka population yaffe eri about 40 million sikekyo kati basemaka abakulembeze ndugandi basemaka bitugenda okukulembera bayinza okubeera obukwaddemu tugambe obukadde 20 okay 50% oba 15 kati obukadde 15 buli omu n'omuwayo emitwalo emeka 10 okiwulira emitwalo 10 sente ezo neziyimirizaawo obulamu otherwise fenna lwaki abantu bali mu bijambiya abantu bali mu kwetta abantu bali mu suicide hotline isima abantu abali mu kwetta kati nze ndi mu health care abaana abato abali mu kwetta abaana abawala abeetunda abakazi domestic violence bantu sima bogera abasajja n'abakazi bakubagana ki ewaka cases Makerere bafulumiza report mu lockdown yasooka violence gavumenti yandibadde egamba umeme no kanzigalewo umeme tosaba abantu sente okumala omwaka ogwo national water and civil tosaba abantu okumala omwaka ogwo then number 3 olyokoga nti buli family leader tugenda muwa sirinje emitwalo 10 buli ki family leader tutegeera ne batandika okuvaayo naye kati buli kintu kyonna ne banka finally ne banka gyewayogeddeko ne banka ne bagigamba banka temusobola kusaba sente mu bantu abatabadde bakola mukole esima jangu okusooka kati kaŋŋambe pastor buli sekita ebadde erumizibwa nga woogambye ne banka tebadde nga terumizibwa let me give you numbers mu COVID-19 awedde banka zakola billion 875 amagoba naye nga njagala bulijjo abantu tubasomesa nti ensi yonna wemubanga economy mwagikwasa bafolena nti ku banka eze10 ezakola billion 875 mwenda zali foleni ki banka kati seka nkubuuza olowooza amagoba galagawa gagenda Mumbai ne gagenda Canada gye batuula wano wetubadde tugambira abantu nti twetaaga okuzza population mu agro processing asinga ne oilo naye kati olumizibwa abantu 40% 40 million ng'abantu abasasula direct tax bali million 9 bali abalala social capital agenda obalabirira avaawo ensi kye zikola zikwata population neziziteeka mu kintu ekisinga okuba productive fe tusoma competition omwana wange yafuna 4 n'omukwata n'omubuusa mu mawulire yafunye 12 ki ne talina kyamanyi kakati tukwate population nga hamu bwatu tugiteeke mu agro processing twawuzeemu country tumanye nti mu Northern Uganda wavayo simu
naye omuntu yakola buffer stocks mu Kampala bagagga kwagalana nti Kirumira agula buli simu w'omulimidde w'omuproducingidde gw'omulimu gwe gutwala wa Kirumira kwa processing ki plant naye toyinza gamba gavumenti egenda labirira abantu population gye mukuzizza ng'erireze talina kintu n'eki kyakola talina kyayiya akera kwegaya muddo nti ku nsi balyako makoola okiwulira ne mubawagira ne mubagulira ebintu bakazini naawe n'abeera mu nnyumba nga muvubuka ali 30 sisita we yamuwa laptop era ndani akubirako anti we mu Amerika n'amuweza $10 n'ayambalako n'alyako mu kafule jafa n'amala obudde bwonna nga talina kintu kiri value added gavumenti erina ngeri gyegenda kulabirira abantu abo mosso nga tetunafuna complete data base ensi etalina health care olowooza otya egenda labirira abantu nga waguddewo ki crisis ebintu bye twetaaga fasta sepa mbitegeera buki bulungi but the most important thing is to redirect the population okumanya nti omuntu toyinza tunda ttaka ogule boda wabwe yagenda ku ttaka lyolime ennaanansi n'emboga modern farming omusajja omu yagamba nti mu China omuntu aba ne ruumu 2 ruumu emu n'agikolanga factory ya toilet paper mu Afrika basonda ne bazimba church ennene oba masjidi ennene nga bwe basonda eyambogo ne bamala ne bagiyingiramu ne basaba Katonda emirimu kati population gitwazi yes onkonyemu no ekanisa katugiteekewo naye kyoyogera kiyimirire nti twetaaga abantu okuprocessinga naye saagala weeyambulwe nze singa nali president era nga nze muwa amagezi nange president abantu bano wandibadde obawa ssente kati $50 million kati tugende tukwata $1 million wano netuziteeka mu kkubo netuziteeka mu kiri kati ennyonyi ze twagula wano luli yagula obunyonyi wano ne bamubuuza obunyonyi buno oba obuguze $1 million akanyonyi akamu ako obula katulina bufighter jet tebuka wansi wano obulungi nnyo kuba Rwanda weyepanka tugikuba mu ssaawa 2 kale kati bwe kibeera ekyo ntukulwana Rwanda naye nga tetunaba kulwana naye nga ndaba kulwana sooka omanye nti human resource yevuga ennyonyi era waliwo yali akavuga n'akatuuza wali entebe ku airport oba yali anywedde malwa simanyi nenga kiraba kati human resource nkulu abantu balina okufiibwa nze njagala gavumenti ya Uganda egavumenti buli muntu yenna semaka okiwulira n'amaka oba omukulembeze yenna kale aberinga weebwe emitwalo 10 wan American Embassy yaleeta ndiso gireta naye agiyisa mu Bobi Wine ne bakirinnyamo kijjukira kyali kingira mu mugundi bakireeta awo simanyi American Embassy simanyi buli bagenda mugabira se okijjukira mu Bobi Wine moisa sente za gavumenti bali bagenda okiyisa ne bakirinya kirungi kubanza American Embassy kwegamba goli hape NGO bazigala by the way your NGA kati Nicola Sopio bani aba abatambuza ebisi agawana abantu abanene nasanyuka nti babagadde era babagalire ddala batambuza ebintu byeri haramu okiwulira so naye nenjagala komawo nti ekintu ekyo buli muntu bandibadde kati nga bano batabani banga bali ku university Makerere abandi babawayo emitwalo 10 ne babira akasente ka university kabadde kachajja aka gavumenti nobyo sirowooza kagwawo naye tulisonyiwa musajja oyo umulambe gwe tetuli musonyiwa sente boni nawangwe mumuleke tomukwatako musajja mulungi nnyo nga sente zaffe tezikyajjana yali aleeta sente mu palamenti yali aleeta zaake wabula mwenna kasuku nzikiriza bannange sijja kulekeraawo okubasaba gavumenti bweba teyambye bale tuyambagane omuntu ali eyo kasuku woba olina kubira gwakubidde essimu olakisa akubidde namwe akubidde tomuyombesa nze nasalawo polisi yange ne bwoba wansabye last week omutwalo oba gumu bwe gubeeramu era ne week eno njikuwa nyina olunaku lwenkolako lwakutaano gonze bwetaavu bwonna ku olwo nange lwenkolaki wiiki sente zenkoze mu wiiki okitegedde bale temukoowa emitima temugikakanyaza kuba ekiri e Kampala wano kiri bubi omuntu ajje Kampala munajje Kampala n'atafuna kaddayo naka njagala kola Christmas smile. There's a project I want to do for
waliwo abaana abo abali ebwayisaawo benagamba balina autism and what naye nange nkyatidde muŋŋamba abantu okubagamba nti twesonde mu ssente tugulire abaana bano ebintu Christmas eyo ne New Year bagiyitemu bulungi ne January engeri gyemenyamu otukanoga olaba nze siina ate benjagala okujjamu wali abalina ssente waliwo abalina ssente kati nga denzi gye waliwo gwensanza gwe bawadde drone enjeru wali eriko organic eyo drone iyo oyo ayina ssente kati oyo ayina ssente owulidde mumugenda tekambantu stigima amayiza kasuku kankubuli ensinga zino zi Africa zirina kugendera ku hope z'abapasita bano bapasita balina okugenda nga bazaamu abantu emmoje mugamba nti simanyi gavumenti teyambye ng'abantu baggwamu amaki mwe bapasita mulina okuzaamu abantu amaki n'abanaddiini tukitegeera situation gye muyitamu entono ezinafuyiza okugalawo amakyaki abantu mwe bamobilizingira solo zaabwe okuddewa engulu nange sandi kyagadde kyaki zikole ki ziggale okubanga eno gye tuli buildingira engeri gye tumenyeseemu emitima naye njagala obabulira gavumenti nga we zikola gavumenti ya Uganda sooka ogiyige eyingiza ssente mmeka what is the priority ani azibudgetinga what is the type of society we have we have a complete society where we celebrate nuisance omuntu wabba sente ye hero gwe kayana okola ki nazitukanyukamu kade bagamba munve ku musajja okiwulidde kyagala okubuuza isima lwaki buli lwe tubuuza nti abantu bafa bulijjo mutuwe ku ssente lwojjayo nti tetulina ssente wano wemugenda mu parliament owulira parliament ne babawo bukadde bumeka ejo tebakibuuzaako anti abantu babulijjo nemo mutusobera wulira mwami Sempa olafulumya mmeka buli lunaku tekimatalinga obukulembeze bujja ne surplus bwe tuba tugula ennyonyi let me tell you omanyi Muswati ono kabaka Muswati ensi yo gimanyi economy gyeyina eri down naye Muswati yagamba ayagala benze ziri bulletproof 14 ez'abakazi be naye helicopter government central government ya gundi wafugaawo nemugamba tuli bubi tetusobola kukola ki ku helicopter na zi bulletproof benz society yayika mukubo ne bagamba abantu ne bekyanga temuddangamu Muswati netwale tulina Muswati tulina okukola ki okumuwa kankubuuze kabaka today emengo natusaba emmere omanye emmere tetuyinza otwala emmengo ogimanyi omanye emmere genze wa Bobi Wine omanye emmere n'ebisolo ebyagende wabeesije we have a very difficult society a building ku emotions saawa zino kabaka ne baga nti abaganda babayita musapootinge ku kabaka emme n'abasoga baleeta emmere n'abanyolo n'abanyankole okitegedde so njagala okugamba nti tetunnatuuka mu society naye apaana kyoyogedde nti gavumenti ya state president tebamutwalira bulira president comes tebekako kugamba nti leadership comes with the cost wolonda president oba oli mwavu otya tulina omufunira presidential ki convoy bw'osalawo n'ogaa nti olonze MP constitution gye tutunulamu ne tugamba biki ebijjira mu ofisi yani ya MP. But the Canada is turned down. The truth is, vis-a-vis the economy, there are certain things. Single needs abantu. Until you can't be giving MPs 200 million. Wadenga mwechiri ba chiteka mochifuna. Tulina tunulira the 200 million vis-a-vis abantu bo. Bali kuchi. Oshegera che. Someone, there is a nymph. There's a stupid man, an idiot, who told me constitution engalfinga bainofuna ebibiri ne million 5 allowance yaje riffraff because tunulira abantu oshegera ngate mwayombe ne mu economies bungereza na America zolaba there are things they forego because oli atuka na agamba nti yes the queen has to be facilitated this way kale ne bagamba nti Queen yagambye bino tajja bitwala ne babiyisa mu nkukutu for public perception abantu ne bamanya nti Queen alina ki nabo naye bwana isima abasajja bote balina nsonyi kankubuyewo kasuku okimanyi nti Museveni tayagalanga ku convoy
Sikubulidde. Museveni tayagala convoy. Wano tuveyo. Akakuwe. Kubagenda kunimba. Ngakajagala lwaki? Tekate 5 years ula muchiro ya Uganda. Museveni we yajje Uganda. N'ekitanda yakigula ku 2. That was at the beginning. Yali yazzeeyo mu myaka 35 yali yazzeeyo. Ulida bakugamba nti you are now a state property. Museveni wabafuna mu state house motoka ye ayagala ogimanyi. Ayagala motoka gye baamuwa n'abasirikale motoka 2. Naye bamugamba protocol. Oyino bana wa mawulire, oyino bana wa medical, oyino bana toy. Agenda tuke ne kyebaba janga zili 18. Ayi fale byenyine ya president Museveni nga kola agriculture nga akoze obuchupa babenzo limino ya tukube ebifaananyi. Museveni simono. Wali amulaye ko holiday. Sebo. Agenda mulivu, tagada mulivu buli mwaka. Naye president ye muleke nze kanjogere nti the entire ethic nti mu Uganda really omutima gw'okufaayo eri abantu. Sympathy. Actually bagita empathy. Okulumirirwa akababere ne MP opposition. What however much it hurts. Oli ovayo n'oganti ebibiri sijja okay opposition ambe kwasa nze bibiri njja bifuna mbigabira abantu abigabayo bagabe emmere yakakaga n'ama atenze mbadde njaga gavumenti ekintu ky'okuyamba tukijjemu ebyobufuzi kubanga eri move yasooka gye mbabulidde y'abeesigye olwo gavumenti kyebeyinga nekwata ne donations za companies ezaali zigenda okugaba nezitwala mu ministry negula mu pick-up n'olabira ddala akavuyo kati gavumenti eyina sente z'emisolo etumiza pick-up 10 oba bimeka ate kute ne buno obusente obutono obuvudde mu bantu baffe private sector okuyamba embeera nabwe buguzeemu ki pick up twandibadde at least tuyamba abantu kati ekiro ekyo kyekinuma tujja kiddira ekyo Pastor Sempa ne Isba mbali njagala tugende ku topic eddako so olw'okulaba nti ekintu tukivuga now nalabye Stella Nyanzi ng'akuyingira. I don't know if you have that screenshot namulabye ng'akuyingira ng'agamba obadde ki ogudde eddalu naye Pastor Sempa obeera obadde ki waki oyingira abantu buli kiseera nkalaba wano. Actually, I commented on that post. I was one of the first people to comment. I think it was on Saturday or Sunday morning when I saw it. So she says Martin Sempa is on TV loudly criticizing Chiganda customs, including our rituals for twins. He claims they are demonic and ungodly. It is terrible when one must demonize our customary African ways in order to prove his own godliness. Swaitan. Kati Pastor Sempa wali obaddeko ku mukolo gw'okwalula abalongo. Ngumanyi bulungi nnyo ndi expert era nina ne PhD kati era buli gwombuuza byonna apana Ismail badeko ku mukolo gw'okwalula abalongo. Kuva mu buto abalongo twabazaala babiri ne salongo pulinda kyogere kiddemu abalongo twabazaala babiri ne nalongo pulozi mayanja kati mwebinja yibisaya ke yonzibanyi nina kali kenjagala kawa kayima olaba kanyenyo omukiranga kayimye obwo buyimba tuyigiramu musomesa very nice songs naye but because it's part of our culture you are Sempa weddira ki nze ndi wankima kati kwegamba oyagala wejjeko ekyenkima webale kumbuuza okusooka kamba yigirize abalongo kitegeeza ki twins nalongo kitegeeza ki the mother of the twins salongo kitegeeza father of the twins temumanyi kamba yigirize nalongo ye mukazi azaala abaana abengo salongo ye musajja alabirira abaana abengo abalongo be baana abengo engo ye mayanja engo ye mayanja njagala otegeere kati nze njagala mbayigirize mutandika okumanya. By the way nze mbadde njigiriza series of teaching jangu chano yange mbadde njigiriza ku omwana asooka bayibuli yaffe tuyigiriza nti mu bakristaayo Mukama yasalawo nti abayekoze endagaano naye bayina omuwa omwana omulenzi asooka agulawo olubuto then bayigiriza ti ate ffe waffe mu Buganda
enkolagana yaffe ne bajjajja n'emisambwa yasalawo nti abaana bonna abazaalibwa abalongo balina okukola ki okuweebwayo. Kati mmwe kye mwogerako temukimanyi engo gwe musambwa ogw'amayanja. Kati mayanja bw'oba omuyimba mbu mayanja mwana wange jangozi n'abalongo abaana twakabazaala tubawongayo eri emisambwa omukolo gwa nnaku 9. Kansooke nkuyigirize omwana kasita azaalibwa omwana omulongo engeri gy'obuulira taatawo n'essazaalawo yanjawulo gy'obabuulira. Waliwo akwata empiso sima n'ogitwala ku luggi bw'ogenda n'oyogera obala okwogera eri sezaala nti ozadde odduka buddusi tatunula mabega. Omukazi yakazaala alina okubeera mu kisenge ky'ekizikiza bigwapama balina omukwata mu kasuwa ne bamuteeka wali kumpi we bafumbira biwoomwa w'abalongo naye bamukwata ne bamuteekaawo. Kati oyo alina kubeera mu kizikiza ennaku ezo ez'okulokola gye bayita initiation. Ennaku ezo 9 kanzibabuulire kubanga nzikozeemu academic research era bonna abakiwandiikako nkirina bulungi nnyo. Si kitya era n'ebitabo nsobola obbibawa gy'emizimu egisingira ddala okwala nange bwe ndabanga era kati bano obuzibu bwe bayina balumba buli kimu. Katolu bwama baamubuuza lwaki oyina essaba ewammwe omanyi kye yaddamu yagamba ki ntiraba kino ekitamanyi yasooka yavuma buvumi ntiraba kino ekisiru ekitamanyi osobola okubeera omulongo nga toyina ssabo. Kankuddemu mmwe basiru mwe mutamanyi singa mumanyi ekintu kye mulimu ne mukoze balongo balosabire nalongo mayanja omanyi mayanja goyita oyita omusambwa omwana omuzadde njagala nkubulire waliwo ebintu bibiri waliwo ensonyi za Buganda twatandikidde wano era njagala nkubulira bamwita bamweyana egyo misambwa gya Buganda mayanja gyonna ngimanyi. Kati musango kyati kankubuulire bw'oba osazeewo nti ogenda kuweereza Mukama Jehova Katonda wa Isaka Ibulayimu Yakobo akugamba nti va mubiri kubanga nze ndi Katonda ayina ebbuba saagala kubeera ng'oyina bakatonda balala. Simanyi mu Busiraamu bwe kiri naye manyi nti lwaki bano abasajja babadde batema ebifaananyi n'abasiraamu bano abatudde Afghanistan abatudde ne Iraq babaga tebaagala bifaananyi okiwulira no njagala nkubuulire kati nze ndi mukulu nyina emyaka 53 nsomye nganze muganda owulira nze nkoze risaaki ku nsonga eno wentuukidde ogamba nti nyina okukyusa erinnya lyange Sempa nga mmanyi nze gwanga mujje kubanga Sempa nkoze research ne mmanya nti gwe gumu ku musambwa ogulina olusozi ewa ebulemeezi mbadde manya ogenda kusanyuka nava mu misambwa nze ndi muweereza wa Mukama. Kati ekintu kino kankibabuulire very simple when a nation is making a covenant with a God wabeerawo terms and conditions. Emisambwa waliwo kati misambwa egifuga nga gifuga ggwanga lyonna kati emisambwa egyo ne gigamba nti mwe mujja kumpanga abaana bonna abafaana bwe bati kati Namagoye baamusaba kubanga mayanja aga nti bwazaalibwa yazaalibwa nga Namagoye. Abaana abazaalibwa ababiri oba abasatu abo baatwalibwa emisambwa era Kato linnya lya musambwa Waswa linnya lya musambwa Nalongo ye mukazi w'omusambwa ogwengo okiwulira kati abaana tubawongayo eri omusambwa ogwengo bwe tuba tusazeewo nti tubivuddemu tutandise okuweereza Kristo ebyo byonna tulina obyeyambulula kati kankubu ne bayiga kali kyaba kyalira ensiko tubenyumira no ekyekukyalira ensiko kyanjawulo notabagera kyakwawula balongo kubanga tomanyi kyoyogerako kankubuulire Kasuku ku lunaku olw'omwenda kantandikire w'osemba ku lunaku olw'omwenda bakwata akasuwa akali mubbi ekiro saawa 6 akali mubbi w'omukazi omukazi yakazaala n'omwana taata bali ne bagenda ne banoonya enkulukuku ne banoonya enkulukuku ne bagisima ne bakwata akasuwa ako ne bakakola ki bakateekamu
jukira ebintu bino bya Baganda balina nnyo maama Nalongo n'agalamira wansi n'abikula ebitundu bye ebyekyama omwana kati omulenzi wuliriza nedda si Ssalongo omwana omulenzi kati gwe batumye Kizza n'akwata empumumpu mu Buganda wano Pastor Senyonga baba kati kyenva mbeera gwaga mujje ekintu ekyo mmaze emyaka egi nga buli lwenkirowoozaako omutima gukankana era bw'ombuulira mbu tugenda kwalula abalongo ndaba omuntu atamanyi kikyayogerako kati nze bw'olaba nti omukazi ng'ono Stella Nyanzi agenze mu buseegu ndaba no njagala kuwa ebitabo 3 abasinga mu Buganda mumanyi Buganda naye temugimanyi tebabyogera Abaganda era Buganda etambuliza mu byama kati gwe nogenda onosumiko kankubulire Isima basobola okugamba nti kwata omwana wo agenda asike jjajjaawo nejjajjaawo nga tomanyi endagaano zimuliko kati omwana eyakasika nze nyina mukwano gwange yali Bulaaya era bwe mba nkyogera kyo njagala nakkaaba sajja muloko yali Bulaaya mu Amerika nga mu famire ye yasinga okulabirira twakwatagana kubanga taata oli yali afaayo nnyo ku baana be mu kuwuga era abaana be bamu kwasinga okukola ki awuga kati mu famire nga yasinga okulabirira yasoma ali mu medical kati jjajjaawe eyali amwagala n'afa kiwulira baba n'aveebu ne bamugamba nti jjajjaawe akwagala yafudde naye abadde ayagala ojja omusikire n'ava e Bulaaya n'abuuza mukyala we n'ajja ne bamuyolerawo enfuufu ajja n'asika teyaddayo ku airport we yalwalira okiwulira n'ayingira mu Amerika okuva lweyamala okusika obulamu bw'afika n'alwala obulwadde obw'abakadde ennyo waliwo obulwadde bw'omanyi nti bw'abavubuka obw'abakadde ennyo era namukubiranga essimu nenjogera naye nanga pasita ekintu kino kyatandika kuba lwe bansumika kati bakusumika naye endagaano ezikutuulako tozitegeera wabula ffe twagala kasuku omukazi maama omwana wange bamukkiriza mu famire bamuwadde okukola ki okusika kati waliwo okusika ebintu bibiri waliwo ebyobugagga eby'oku nsi bino bye tukwatako waliwo empewo waliwo ki omuntu asikire ki empewo kati era mu lutalo wakati wa Buganda ne Uganda government waliwo ebintu bibiri bye balwanira Buganda ne government ya Museveni waliwo bye balwanira batasobola kwogera bwesaba ebyaffe waliwo ebintu bye basaba nga tebiri bino simanya ttaka siri erina ettaka mayiro gye twogerako naye twogera mpewo waliwo eŋŋoma ze bajja wano mu museum waliwo olusozi uliriza waliwo olusozi baluyita Waluse uliriza waliwo olusozi baluyita Waluse luliranye n'olwange lwa Sempa Waluse kabaka wagenda n'amala ennaku ezi 3 ku lusozi bw'aba ayagala okufuuka kabaka wanoonya amaanyi lwaki maama Fiina ne Kulannama balwanira olusozi olwo lwa nsonga ani gwe banaalukwasa nze mbagirayo ebyama software wa Buganda ali intact mu mwoyo era bw'oba otambudde n'ogamba nti erinnya lyo gwani nti nze nanfuka ayina emikolo mu Buganda nti gani nze Semagumba ayina emikolo Semagumba gwe bakwate eggumba erikuba engoma ya Mukasa yakebera amagumba njagala omanye ebyama byaffe tubirira ne tutagala kubyogera kati nze nkuze ntuuse weŋŋamba nti bw'oba oyagala okusamira weeyongereyo bw'oba oyagala okulokoka otambulire Mukama abo batokozesa maanyi nkuwadde no freedom exercise worship and all those things gwe kati bw'otandika ovaayo vumirira bino you're stepping on our freedom. No, I'm educating you. I don't educate us. Tetuleke n'abalongo nga tubalula buli lwembulira mubeera mubalaba bwenjogera ku biro ne mukwatama kamba buulire atuleke wamma nze wali nawagidde Stella Nyanzi muleke mu balongo be gwe bw'ozaalanga abalongo tolalula
Pastor inotegeera. Tubadde tumaze banga Pastor nga tulaba obuseego. Abantu abali civilized mugenda mutya mu mikolo gy'obuseego. Nanti ula pastor. Why? Hakati. No! Kati waliwo ekintu ky'ensonyi era nze kyenva ngamba nti mu Buganda tulina ebintu bibiri. Tulina ensonyi za Buganda, tulina n'ekitiibwa kya Buganda. Tulina okwawulamu. Kana akawala bwe kajja ne kazinira maaso ga Ssaabasajja kano kabaka n'avaawo Shiba simanya Shiba ne katandika okukunama ku batu. Sindi. Ezo n'ensonyi! Yensini eriwo. No! Tekuleeta ebyo ebyalwasa. Lwaki teyaleeta yatumya Sindi ng'amumanyi. Ne PR team ng'amumanyi. Lwaki teyaleeta Nandujja. No. Kabaka alina otegeera. Kati Kabaka bwe yajja wano nga twakamuwa Obwakabaka teyakisinga Nagginda ku kisaawe. Kikyamu ky'okubiri. Abaganda baakuba mu ngalo ne bagamba Kabaka tayinza kukola bw'atyo. Teyaddamu kubuulira. Kabaka yava ebweru n'akisinga Nagginda ku kisaawe. Abaganda watali mutawaana nekwalula balongo kyekimu. Ekyo no by the way ekyo temuli. Kankubuli ekyasinga okunyiiza Abaganda ku lunaku lw'embaga ya Kabaka ne Nagginda Namirembe gwali mwaka 99 bwe batuuka omwana Sematimba yeeta bakwata ombulya noyo tondetere Kabaka n'omukyala omukyala yagamba by the way kanyina wano ku video yange Ronald I take you to be my husband naye n'alayira then n'afukamira wansi maaso wa kabona. Kati Abaganda abalowooza nti Kabaka Katonda kyabayisa bubi nnyo. Lwaki bwe waliwo abasinza Kabaka ngani kati bwe balaba ekyo kitiibwa to confusinga kitiibwa na kusinza. Njagala kino nkikubulire Kasuku waliwo section z'Abaganda owulira bonga bwe balaba Kabaka balaba Katonda the deification okiwulira. Kati bwe balaba Kabaka ng'afukamidde wansi okusabirwa embaga ye Mukama agiweeki omukisa n'obufumbo bwe ne banyiiga era ekifaananyi ekyo tewali akyabagala kyokya babalaba Kabaka akoze eki afukamidde ni Kabaka yakola kirungi. Ronald Muwenda Muti yakola bulungi okufukamira n'asabirwa era alaga nti musajja atya Mukama. Issues that relate with religion and culture transformation is a debate that we can never end. Theological transformation. Kati Pastor Sempa awo njagala tuveewo. Obadde nkola conclusion. Conclusion tojja gikola we are already 1 hour net. Saagala nnyo bantu batulabe nnyo. Nzikirize dakiika emu zigalewo. Kale 1 minute. Kati mu kukula kwaffe ng'abantu Abaganda waliwo ebintu by'okola ng'okyali muto. Waliwo nti ma kijja kulya. Naye bw'okula otandika okubuuza lwaki ekintu ekyo kikolebwa ekiti. Kati naffe waliwo abasomye tutandika okumanya nti waliwo ebintu eby'ensonyi. Kati mu bintu eby'ensonyi kwekwalula abalungu kwe kudedicatinga abaana baffe era abantu tulina obbawa amannya amapya abantu batuve mu ngo. Era nja kusaba ondeetere Maama Fiina kubanga ono Muganda it is okay. Nindeetera Maama Fiina banatuulako njaga kutuulako naye njogere ku nsonga eno wakati ebintu eby'omu nga by'ogamba tobimanyi. Kati she's a religious leader and I'm also a religious leader. Nzijeyo obwiro naye akojeyo ki abantu basobole okukola ki. Nze by the way sibagaana omuntu asazewo nti ngenda mu misambwa it is okay. Naye at least appreciate the education. Tokola bwoti nze ndenkyuka simuweereza wangu. Like I told you, the discussion about culture and religion teggwayo. It's a very long discussion. We can have the whole day. Discussion y'Abasiraamu n'Abakatuliki Abasiraamu n'Abalokole. Waliwo ababeeranga waliko nga ku fire brigade wali. Sawa ya Queen. Aho. Nebeetwala so it never ends day in day out wabera ku kintu kyekimu. However, tetugenda sukawo wano njagala okuyozaayoza pastor Prophet Elvis Mbonyi. Bajita bajeje babaddemu Onade. Yes. Yasabye Mbonyi. Government ekitunulemu olunaku lubenga lwa ggwanga.
zowe ministry yasabye nti bo bakikolera Mbonyi balabye ne prophecies ze basala government batugala program ya fena n'oyo muyayi batudetera omuyayi oyo akombesa abantu abakombese omuntu akombesa abantu ebigere omusajja yakomba ebigere is sen is a former presidential candidate ategeera bulungi tayakakirwa so Prophet Elvis Mbonye abantu gaba kufiirako Mbonye namubuuza atulaga omukazi kagera ne katula wali oyagala waki kagera ne katula wali we kati nekefulanga akayina nnyo omwoyo Mbonye wuliriza teri musajja atula ku Namulondo n'atabeerako mukyala we ayina mukyala we muteekebwe mukyala we lwaki talabikako ate mukole bya bujibu ku honoring day at least nze kamuulire ekizibu kino ekiriwo either Mbonye talina mukazi atuzanyira ku mutwe oba tu omukyala we takkiriza ku honoring ono kubanga singa omukyala abadde ali social media no singa kibaddewo akkiriza okubona yandibadde avaayo nze namulaze waaka kamulage ku kifaananyi Mbonye namuleze ekifaananyi laba ekifaananyi kyange ne mukyala wange nze situla ku Namulondo nga sirina mukyala wange njagala okulaba kankulage waaka kankulage no webeera omukazi gwe namujja New York laba gano masanale maulana mugolenga mulungi gange okirabye Mbonye ino okubeera n'omukyala Pastor Senga bw'anaatuka ku marriage anniversary ajja kumugjayo so abantu okuzanyira ku mutwe toyagala nnyo Mbonye n'entebe nawe otula mu nze bwe ntula nakikola mulage nti bobeera ku Namulondo nali mulaga waaka entebe ya Mbonye si ya Mbonye nali mulaga waaka laba ekyana Mbonye ali awatula yekka ayina entebe ye prophet sikutula mbalala Mbonye jayo wasa omukazi batolina funa omukazi Pastor Sepo wamukolaki Mbonye haza wife Mbonye ayina ekizibu ky'omukazi Prophet Elvis Mbonye omukazi ayinza okubayidawo omukazi yasinga muli wano mumulabira wabweru oli yamumanyi mu kiseera linako kamala muyisaamu Prophet Elvis Mbonye, congratulations on your honor day. Abantu abali mu Zoe Ministries naye Zoe Ministries eyina ebyana kasuku byonna binoonya kufumbirwa gundi Mbonye byonna bali awo era buli yamutume befuula erinnya eri cult nga wabiyiga osanga obuwala semanya but watch ovumirira nnyo buli muntu ali successful apana okuba Mbonye okuba bujingo okuba bafere be Kampala bano ba Mondo bani mwene Pastor Male mwene Male kwano babagamba okwekola yabana Pastor Sepa kamuze babagamba okola community service mwakoleranga wa najikola emulago oyerago okola na yera ne anezijanja babalwadde ate ndi mukakamu era bw'omwogera sima mu mali mubonyabonyeko mu government ebonyabonye nabagamba mbonyabonye naye Mbonye alina emiriro bwe mugerera wano olyogezeyo ku lukuŋŋaana lwe yampita ku ministry buli futi namugamba Prophet Mbonye wolidaye wa Jesus nondeka nangamba ajja kuntwala gwe wedde kati ogambye buli futi 2 ayina waliwo abayina emiriro gya BGP mbeera bw'oba ayina amaanyi lwaki bamukubira Mondo ayagala bele Prophet ng'ate ayeisa Prophet abeera tyayina badde lwaki naawe togeza kankubuza ekibuuzo be bakuwa abakumyi obatwala nedda okay tetugenda kusukawo wano olunaku olwaleero enjawulo weeri eya Prophet ne Pastor ali awo kati awo atuzanyira ku mutwe nze nagaana until next time mubeere bulungi mwera